Yes, ku PROJOURN media atemutu olw'okutya okutemulwa kyaddaaki ye omukulu Mayinja ng'olunaku olweggulo update ze twakuwadde nti yadduse mu ggwanga erya Uganda naye bannayiba be bavuddeyo olunaku olweggulo ne batandika okutotola nti eby'omukulu ono Mayinja okufuluma eggwanga byawanvuyemu olw'ensonga nti ennyumba yo nga yo yagirese nkalu era muliro anawe yavuddeyo n'agamba nti ebintu babitikka ku lunaku olwa Mande endowooza owulira era abamu abapangisa batandise okulambula amaka ge okuli n'omu Nigeria ayagala okugipangisa emyaka egisoba mu mukaaga. Abasajja bano bagenda ne beeriira ssente ez'omukulu tibwabulwa ate ne bakyuka ne baagala okulya ku za muhoozi naye ate bagenze okizuula nga ssente zino kituufu oyinza ozirya naye ate mutu ebiyinza okuddirira oyinza okifuwa ng'okizza munda era essaawa zino obwenjogerera bonna bali ku bunkenke batandise ate mutu okubuna emiwabo buli omu agezaako okufuna we yeenyweza asobole okuba nga asigaza obulamu kubanga ate okubatemulako kweyongeredde ddala ogenda mu maaso kati ye Mayinja teyalutumidde mwana kwe kusalawo ate ye afulume bufulumi ggwanga. Mukulu oyo bwati bwe yakoze abamu bagamba mabanja gabadde gamuyinze abalala bagamba Mayinja atidde okutemulwa kivulaba yadduse. PROJOURN media ffe tuba tukuwa updates neighbor eyatugambye ekiriwo ku maka ge essaawa zino ebintu byo babijjamu era nga wetwogerera ate batandise n'ogirambula abagala ogipangisa likinga commentinga subscribinga.